Waliwo enjogera egamba nti bw'olimala okunyagwa naawe n'onyagwa. Kayla amaze okutuusa Karen ewaka era amwanjulidde mwebe nga mukwano gwe eyava ebweru n'atuuka kuno nga talina kantu konna kalina. Namulaga bulungi nti omwana omuwala abadde mu kiyumba emyaka ebiri bweddu nga n'omusana atagulabako. Bw'abanga Kayla asobodde okunnyonnyola ebintu bino mwebe era ng'amusaba Karen abeere wano babeere nga bakwatagana naye. Mwebe n'amuddamu nti ye talina musango, Kayla ky'ayogera takisazaamu oba teyeetaaga kusaba. Mwana muwala Karen bw'awulidde bino akyusizza kala, akyusizza entunula, akyusizza endabika, eraga nti mwebe yeesiimisa Kayla era amuyita buli kimu era ng'alaga yeewuunyizza nnyo. Naye kwabanga Karen mu kumwanjula ewa mwebe alaze nti mu butuufu yeesiimisizza, gw'olowooza ki ekigenda okuddako? Kino nno twakyogeddeko mu episodi yaffe ewedde nti Kayla yandyekuulira akabazzi ku mugongo, yandyereetera Karen ate naye n'amala n'amubba ku mwebe. Kuba mwebe alaze nti Karen mu butuufu ali innocent, nti alabika ebintu bye talina kyamanyi, buli kimu akikwata mpola. Kayla yeetangidde mangu ddala ng'amugamba nti hani, Karen si innocent. Naye gw'olowooza nti mwebe okuwa Karen ebeetu nti yeegazaanye buli w'ayagala atuuke, gw'olowooza ki ekigenda okuddako? Era kiki ekigenda okuddirira wakati wa Karen ne mwebe masukulu timbe? Bino byonna biteekebwateekebwa era bigenda kubeera mu episodi ya 74. Gw'abadde tannaba kusubscribinga, nkugamba nti subscribinga busubscribinzi, ogenda kuba biraba anti tuli ku climax. Kazanyo kazanyibwa ba romantic ate nga kasangibwa ku mukutu ogwa Trust Films. Eyo nno gy'ogenda munange n'olyoka obalaba bwe bazanya, bazanyi balungi ddala. Bino byonna tugenda tuba tubiraba olabe ddala Karen mu maka ga mwebe agenda kweyisa atya, agenda kwatagana atya, tagenda kwegatane na misango basa okwebata ekyama. Hey, gwe wamma masokulu timbe anti Kayla yabba omusajja naye bandi mumubbako, mwebe yandi muyita mu ngalo. Katulabe gwe baleese mwebe n'amusimba wali innocent bw'atagenda kufundikira, ng'ate Kayla agakaba nga takyayina na wakuddukira anti bw'onyaga naawe bamala ne bakunyaga.